ntegete sirina amanyi wadde okubanga nyinza okubako ekirungi byenkola byonna biswaza erinnya lyo Yesu nemenye onsasire Yesu nzize gy'oli nga nemenye onsasire onsonyiwe ebibi byange bingi nnyo sirina manyi okwerongosa naye Yesu musayiko oyinza twebaza omuva byonna ezizona zikusute abamugulu basute kitafo mwanano. Nebaza Katonda kulwa mwe mwenna bannange aba prayer warriors. Nebaza Katonda ayongedde okutuwa omukisa omulala ne leero kwogera ku linnya lye. Njagala okwebaza ennyo abakulembera enteekateeka wano kubanga bambi mutaddemu obudde oda era njagala okubategeeza nti eno gurupu si ya bulijjo era nsaba Katonda abayambe ebeere kyakulabirako. Nja kubeebaza olw'okwewaayo kwonna n'olw'omukwano gwe mulina eri Katonda wammwe. Ntuuse okwebaza eri abo bannaffe be tuweereza nabo leero n'okunnyaniriza ate era n'okwebaza mwenna ababaddeko ennaku eziyise ate ne leero nga kwe muli. Ngeri njawulo njagala okwebaza abo bendabye ate obubaka nga babugabanyeeko n'abalala. Mukama waffe yeebazibwe. Ne leero tujja kubaako kye tuyiga era buli kino mukufa ajja kuba yeebuuza ekibuuzo oba oseeseetuse we waliwo okyali laama kwe wakkiririza weeyongera mu maaso oba ebyali ebikulu bigenze binaabuuka. Katusabe. Tetulina bigambo bituufu biyinza kukwebaza Katonda waffe olw'okutuganya okwogera ku linnya lyo ne leero, naye okusaba kwaffe Omwoyo Omutukuvu ajje yeefuga okuyigiriza kuno ng'atandikira ku nze ate wamu ne bannange bonna. Ku nkomerero yaabyo tuwulire ng'oyogedde gye tuli, otuwe omukisa okwenenya n'endasi okutereeza awo we tuseeseetuse. Ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Mu kikajjo eky'Ennakawuka waali abasajja abaweereza babiri mu biseera eby'enjawulo. Abantu abo baakola omulimu. Abantu abo baawanika bendera ya Kristo. Abantu abo baasaasaanya amazima g'omumanyi gonna aga Bayibuli ng'Abadventisiti Katonda bawadde amagezi ogategeera. Era oluuyi olwo lwonna omu ku bo yalina obulemu ku mubiri n'amanyikibwa nnyo nnyo sayidi eyo. Era ne batutegeeza ebintu bingi ebyali Katonda by'atayagala tukole. Ne banyikiza nnyo n'okunyweza ebyo Katonda by'ayagala tukole. Bw'ayita ebbanga ne kaakati bye baatubuulira nti ebyo si bituufu kukola, kaakati bwe bulamu bwabwe nga baali baweereza ku ddala lya waggulu ddala, naye kati baaseeseetuka. Bw'ogenda okwetegereza ki ekyabaawo, wajjawo okusoomooza mu bulamu era obwongo bwabwe ne buwanyisibwa okutegeera oba Katonda ayinza okubayambamu ekyo oba waliwo engeri endala, naye ne ba optinga for engeri endala. Tuba b'amaanyi bwe tuba tumwogerako Mukama waffe wano naye nga birungi, naye oluusi we bibiiwa oba okyasobola okuddamu okumwogerako nti Mukama waffe yeebazibwe.
okyasobola okwogera nga Yobu omuzira. Wano baganda bange mbadde nsabirako wano benategeddeko abatawanyizi bwa Sitaani. Embeera eyo mwe bali bwe baba nga bakyasobola okutegeera nti Yesu ye mulokozi waabwe, twebaza Katonda. Bannaffe wano Abapentekoste bamanyi okuyimba nti Yesu mumutwe muwulira, mulundi muwulira. Oga buli omu wonna nga bamuwulira n'ebitundu ebimu babibuuka bibuuke ne batabyogera naye nga mutuufu ndowooza bamuwulira. Naye obuzibu bwe bujja, oluyimba olwo tebayinza kuluyimba. Njagala obikkule nange mu kitabo kya Samwiri ekisooka mu ssula ya 28. Oluvannyuma lw'okufa kwa Samwiri ova ku nnya olwokusatu nga bamaze n'okumuziika e Raama, Sawulo olwo nga nono tannafa, Sawulo yali agobye mu Isirayiri ng'agobyemu bonna abaliko emizimu n'abalaguzi. Sawulo kennyini ng'alagidde nti buli gw'omanyi wano ng'aliko egyo emizimu nga gyakongojja yenna mumudagire bonna n'abagoba basse naye n'akakasa nga Isirayiri eri mizimu free. Ekyagendererwa ebyo byaliwo nga Samwiri akyaliwo. Samwiri ng'agezaako okuba directinga ebyo byabikoledde wonna n'akakasa nga wonna eriya yonna ebeera kiriya. Samwiri amala afa. Akati mu kavuyo ako nga bali yabagoba dda ab'emizimu, naye obuzibu bugenda bumutuukirira nga tulaba nagenda eyo. Okugoba emizimu kwokka kukulaga omuntu abulira ekigambo, kukulaga omuntu ali straight, kukulaga omuntu eyeresezza, kukulaga omuntu amanyi Mukama, tayagala biralalala. Newankubadde abepromotinga mu territory mwalina obuyinza. Kakati mu nnya olwokuna Abafirisuuti ne bagenda bakuŋŋaana ne bajja ne basiisira nga bataayiza Isirayiri yonna, ne bajja ne basiisira e Sunemu. Bw'ategeera nti bagumbye awo, kati naye n'akuŋŋaanya Abayisirayiri bonna ne bakuŋŋaana e Girubowa. Kiraga nti agumyaga mujje tebajja tujoga, mujje tubalwanyise, mujje tubawangula, tusobola beezaamu amaanyi. Ne bakuŋŋaana. Liba teriri busa mu lunya olw'omukaaga kandage ku lwokutaano. Awo Sawulo bwe yalaba ejje ery'Abafirisuuti, Bayibuli egamba nti n'atya, omwoyo gwe ne gukankana nnyo. Sawulo abadde w'amaanyi, Sawulo asse bali bonna abaddeko emizimu. Sawulo bw'ategeera nti bamugumbye n'akuŋŋaanya n'ejje n'alireeta. Ekyo kikulaga omuntu ow'amaanyi alimu embavu. Naye Nabajja bwe yatunula ku jje, Bayibuli egamba nti n'atya n'akankana. Bwe tuba tetunafuna kintu kyonna ekitukankanya, mpuliriza tuba b'amaanyi. Oyogera n'ali eri n'akankana. Naye obuzibu bwe bujja, equally ne tukankana, n'okutya ne tutya. Ebibiri ebyo bwe bibeerawo, kisoboka nnyo okukendeeza ku kwesiga kwo Katonda n'otandika okubaako ebintu ebirala by'oyinza okulowooza nti biyinza okuba eby'omugaso n'okukubeerera nga obukuumi okusinga Katonda. Era ekyo kyennyini kye kyatuuka ku Sawulo. Kakati Sawulo bw'amala okulaba ekyo n'agamba muli mu mutima gwe n'agamba nti n'akola ntya. Bayibuli egamba ne yeebuuza ku Mukama n'atamwanukula, newankubadde mu birooto, newankubadde mu irimu, newankubadde mu bannabbi. Sawulo afunye okusoomozebwa. Bw'afuna okusoomozebwa nga bwe tugamba nti nfunye okusomoka kansabe, bw'obeera mu buzibu olowooza nti Katonda addamu immediately ky'oba oyagala. Kaakati bwe yalaba aluddewo, kino kye yakola olw'omusanvu n'alyoka agamba abaddu be nti munoonyeze omukazi aliko omuzimu, ngende gy'ali mubuuze. Naye Sawulo ye yatta n'akugoba n'agoba bonna abaaliko emizimu, ng'akimanyidde ddala nti Katonda yekka yayinza okumuyamba, era obulamu n'abutambuzaako. Naye bino bwe byajja n'atya n'akankana.
bwe yagezaako okugenda Katonda n'atayanukulirawo mu kiseera w'asuubirira, Sawulo n'aseeseetuka n'agenda n'anoonya emizimu oba aliko emizimu. Ampuliriza, waliwo wano ebintu ebyokugoberera. Sawulo ye yabuliranga abantu emizimu mibi, kakati yaginoonya. Waliwo naffe abantu bwe batumanyira nga bamanyi nti oyo omwana newe twali tusoma egindi nga takola bibuuzo ku Ssabbiiti. Kituufu emisomo n'ogimalako mu mbeera eyo, bwe watandika okukola emirimu nga gibuuza n'ogenda gibula, bwe wafuna omulimu finally kati ate okola ku Ssabbiiti. Waliwo gye batumanyira naga nti oyo omuwala kizibu nnyo okumutingizamu ebyo ebyebisiru, kizibu nnyo era abantu bangi awo n'obagaana awo banka manager n'okubasiba kkanisa n'obagaana. Wayise akabanga ne waddawo ebikutiisa. Kati wakazaala abaana muwendo guugwo, ate kati ozaala nabo ba booda, ozaala mu bantu abawansiko boogeraganya ne bali. Okuseeseetuka, bwe tuseeseetuka ate tuddireyo ddala eri mu bye twayigirizanga ne tubijolonga. Bye twayigirizanga nti si bituufu ne bifuuka obulamu bwaffe. Sawulo kennyini yaddayo kakati ate abuuza. Sawulo kennyini anoonya abaliko emizimu. Ampuliriza, olabye naawe nange bwe tuseeseetuse nga tuva ku standards ze twali twateekawo, ku standards ze twali twategeera, nga naye baffe bamanyi naga nti oyo Mwandibye mwogera ku byalumbe, naye kati baba bali awo ng'ogobye bali bagana ate ngozi gobazaamu amaanyi nti si kibi nnyo, tekirina nnyo buzibu. Ako kabonero kakuseeseetuka. Bwe wakkiriza Katonda ebyo wategeera kaakati okyabitambulirako. Mu kitabo kya Bassekabaka ekisooka tusangamu omusajja omulala Eriya. Eriya yalina amaanyi n'agenda n'ayogera ne kabaka Akabu n'amutegeeza nti olw'empisa n'ey'obusamize egenda mu maaso wano gw'ovuddeko obuzibu, olw'ekyo wajja kubeerawo ekyeya, ng'ayogera maaso ku maaso. Era y'omwoyo n'agenda n'atta bannabbi 450. Kakati Akabu n'agenda ategeeza mukyala we amawulire ago, Yezeberi, n'agamba nti ateeka okutta Akabu. Naye Bayibuli eraga mu Sura 19 mu kitabo kya Bassekabaka ng'Eriya yadduka emisinde, yadduka zambwa, naye nga gwadduka mukazi, naye luli abadde alina amaanyi n'ayimirira mu maaso ga kabaka. Bwetyo bwe tufaanana, ampuliriza, bwetyo bwe tuseeseetuka. That is how we fall short of standards. Eri we twatandikira ne tugenda tuvaayo ne tuyiringita mizibu ne tudda ku kipimo oba ekigera ekitaatusuubirwamu. Bw'otunuulira mu kitabo kya Bassekabaka ekyokubiri, omuweereza Erisa bwe yali ng'ali mu kibuga Dothani n'alumbibwa, omuweereza we gwe yali naye mu Sula y'omukaaga bwe yakeera ku makya n'alaba nga babazinzeeko, bino bye bigambo bye yaleeta eri mukama we. Bassekabaka ekyokubiri Sula y'omukaaga olunyolo 15. Bwe yagolokoka enkya n'afuluma, laba ng'embalaasi n'amagaali gabazingiza ekibuga. Omuddu wa Erisa n'amugamba nti zitusanze mukama wange, tunaakola tutya? Nagambye wali nti ekituleetera obuzibu uli ebigambo byakozesa kutya, zitusanze. Buli ekyo lwe kijjawo options ziba bbiri, okulowooza nti Katonda ayinza oba si kyekyo, waliwo omulala ayinza okunnyamba. Erisa yaddamu ebigambo mu Lunyolo 16 ng'amugamba nti totya, kubanga abali naffe bangi okusinga abali ku ludda lwabwe. Teweeraba olunyiri lwaffe olugamba nti teri kigambo ekyava eri Katonda ekiribulwa amaanyi. Ebiddako awo biraga nga Erisa asaba Katonda n'azibula amaaso g'omuweereza n'alaba nga indeed ababeetolodde bangi okusinga babalumbi. Lowooza ku bali abaali ne Sawulo, lowooza ne ku muweereza ono ali ne Erisa. Baani b'otambula nabo? Abaali ne Sawulo baamwongerayo wala, naye ono bwe yaleeta amawulire eri Erisa, Erisa yamuzzaamu maanyi. Gino gye mikono gye twetaaga, gisobola okutuyamba obutaseeseetuka.
gisobola okutuyamba okutuwanirira mu biseera eby'okutya. Weetaagayo omuntu oyo asobola okugamba nti totya, ng'Erisa bwe yaddamu omuweereza we. Si kuleeta mawulire nti batuzinze n'ogamba nti tufudde, kati aleese amawulire agenda kugamba ki? Ebyo bwe tugamba tufudde kitegeeza ffenna tetukyalinawo ssuubi, ffenna tuseeseetuse, olwo luba lugendo lwaffe. Olwo luba lugendo lwaffe olw'okuseeseetukira ddala. Mu kitabo kya Matayo mu ssuula 11 kozesa 11 kozesa endala. Mu ssuula 11 katukozesa 11. Yokaana yali amaze okusibibwa bambi, kubanga yabulira ekigambo n'awanika bendera, ensi yonna n'emutegeera, yalina n'abayigirizwa 7. Yokaana was not a normal person, wabuli ordinary person, kubanga yatandikawo n'okubatiza ne bakutuuma na linnya lye. Ensi yonna n'emumanya, ne bwe yabeeranga mu ddungu, ne bye yalyanga n'ebyambalo bye. Kerode ajja ayagala muka muganda we Filipo, mukazi ye Kerodiya, ng'omuweereza ayisa wakati ekigambo ky'amazima agamba nti ekyo si kituufu. Omukazi yasinga okunyiiga, naye olwo omusajja wattu n'ateekebwa mu kkomera, akabaga kajja naye nga tekannatuuka. Omusajja ono Yokaana abadde abuulira nti yajja ennyuma wange sigwa ndayadde okukwata ku bugwa bw'engatto ze, kyava abuuza bambi ng'ali mu kkomera asuubira nti yali badde ayambibwa. Njagala okwogera ku mbeera enzibu yetuviirako okuseeseetuka, ne twerabira amaanyi ga Katonda, ne twerabira okwesiga Katonda yekka, ne twerabira nti waliwo amaanyi mu kigambo kye. Kati musajja wattu kyava abuuza ng'amaze okuwulira ebyo Kristo byazze ng'akola, nga ye asinziira mu kkomera, kyava abuuza nti gwe wuuyajja oba tulindirire mulala? In other words, bw'obanga ye gwe Kristo, lwaki mbonaabona bwe nti? Lwaki tonjuna? Lwaki tovaayo? Eyo y'embeera etubeerako nga waliwo okusoomoozebwa, eyo y'embeera etubeerako nga ebintu bitwononeseeko. Kubanga ekijja mu bwongo bwaffe kiba kigamba nti tulidde tubeere bwe tuti. Kakati wano Katonda alina kubanga akoleddewo immediately, tayinza na kutulinzalinza. After all, ffe tulina baweereza abo, alwawo atya? Yesu yaddamu yagamba mugambe nti abalema batambula, abazibe bawulira, n'abatalaba, oba abazibe bawulira, abafu b'amaaso balaba, n'ab'amatu bawulira. Yokaana Omubatiza embeera yamuzitoowerera. Bwe yamuzitoowerera yaseeseetukako okuva ku bigambo bye yayogera luli, ng'amaze okubategeeza nti oyo ajja ennyuma wange. Naye yagenda okulaba omusajja ajja ennyuma we, tasobola kumujja mu kkomera. Indeed omusajja ono baamutemako n'omutwe. Baamutemako n'omutwe. Katonda yamanyi ebirimubeerako, tulimanya bimanye. Naye yalabika nga alinga ali disappointed. Alinga ali disappointed. Talabawo kukola kuli kwabadde asuubira nti bwono bwe bamutegeeza nti ndi wano ajja kujja nnyambe. Ebyo bivaako ebigambo bingi mikwano gyange mpuliriza. Ffe aboogera ne tugamba nti waliwo essuubi erisukka entaana. Naye wo bw'afa omukyala, omwana, omwami, taata, maama, n'ogamba nti naye Katonda alimba. Teyali badde maama n'aleka maama wange n'afa bw'ati. Mu ngeri eyo olw'obulumi nga tuwakanya nti obulamu buli bwe tulisisinkana bwe bulisinga obulungi. Embeera etukkakkanya, embeera ndala ey'okutya etwerabiza nti Katonda ayinza. Manyi nga naye weefumiitirizaamu bintu bingi awo,
n'olaba bwe wabeeranga standards ze waliko ng'okkiriza mukama waffe. Gwe oli eyakkiriza singa asisinkana n'ono kati basobola n'okulwana kubanga tebakkaanya ku standards or divine standards nga bwe twalinga, ekiraga nti waliwooko okuseeseetuka oba olyawo. Naye nkulazeeyooko ekyokulabirako ekirungi eky'omuddu oli ow'Erisa n'Erisa. Ono bwe yaleeta amawulire nti mukama wange zitusanze, ono yamugamba nti totya. Mu kiseera kino Erisa yemererawo mu kifo kya Katonda, totya. Njagala kugamba bigambo ebyo nange nti totya. Teri kigambo ekyava eri Katonda ekiri bulwamaanyi. Katonda mweteefuteefu okututema mu nvuba mu mbeera eyo gye tuyitamu. Mweteefuteefu okututema mu mbeera awo olaba nga tuseerera bwe tuti nga twekwata ku bisubi ate nga bikalu. Katonda asobolera ddala okutuzzaamu amaanyi. Nsaba Omwoyo aleme okutuleka buli tubeera nga abaagala okutya nga twagala okwekanga tutandika okukkiriza n'okuteeka obwesige mu mitwe ebitali Katonda. Omwoyo waatukomyewo. Katonda atuwe abantu abatuufu be tuyinza okubeerako nabo ne batuzzaamu amaanyi, kubanga abalala batwongerayo bwongezi nga bulabe bali abaali ne Sawulo. Kituwa okutegeera n'abala bangi be tulinawo mu lugendo luno ate tebali serious, byoliko si bye baliko. Kyova olaba nga abategeeza ni mugende mujje bonna abaliko emizimu, naye ne beerekerayo. Era bwe yabuuza oba waliyo baali bamanyi ne waali. Tunuulira Katondawo so si bantu. Obwesige bwe tobuteeka mu muntu, obwesige bwe buteeke mu Katonda, kubanga abo basobola okubeera ekituyambako obuyambi ate okudda emabega. Oseeseetuse mu kukkiriza, oseeseetuse mu ntegeera gye walina ne Katondawo, waliwo okudda emabega. Mu kitabo kya Matayo mu ssuula ya 26 ennyiriri 31 okutuuka ku lwa 33 tusangayo omu ku baweereza ayitibwa Peetero. Peetero ono mukama waffe yamubuuza ebibuuzo n'amutegeezaako n'ebyo nga bw'agenda okufa kimugwanira. Peetero yali mwangu n'agamba nti tuyogera bigambo ebyo mwana wattu. Era yalayira mu ndayira n'agamba nti tekisoboka, nga bakukwatako batya. Ennyiriri eziddako ziraga nga Yesu anyweza nti ojja kunneegaana emirundi 3. Ojja kunneegaana emirundi 3. Peetero agamba nti nze ssebo njagala otegeere, nze tompita abo, nze nja kubeerawo, nze siri wa kusaagasaaga, nze nja kubeera wamu naawe. Naye ennyiriri ezaddako musajja wattu n'akiraga mu lunyolo 5:1 omusajja ono yali w'amaanyi kubanga yatemako n'okutu n'akusuula wali okwa Maluko nga bazze okukwata Yesu, ate Yesu n'akwata okutu n'akuzaako. Kati Yesu bw'akwata okutu n'akuzaako ono n'asobero. Mu lwa 5:8 ndowooza lwemba nsoma leme kuwanvuya nnyo, olunyolo 5:8 abayigiriza bonna mu kiseera kino bonna baali bavuddewo nga tebakyagoberera Yesu. Yesu atambula yekka, takyaliko bantu bamuvaako awo kumpi. Naye olwa 5:8 lugamba nti naye Peetero yagoberera Yesu. Ekyo nno kirungi. Naye lugamba nti ng'amuvaako emabega wala. Awasooka Peetero yali agobera Yesu kigere ku kigere, naye oluvannyuma yasigala agoberera nkyebalira Katonda naye ng'avaako wala. Mukwano gwange, gwe mu kugobererako Yesu okyagobera Yesu ng'ova kumpi, oba waseeseetuka naawe ogoberera naye ng'ovaako wala. Waliwo bye twalayira
tujja kubulira ekigambo, tujja kuwa eky'ekkumi, bino tetuubiryenga, tunaabeeranga ku Sabbiiti, ebyo bijjukire ebyo nga tubatizibwa. Naye ebirayiro ebyo twabisuula nga Peetero yabisuula. N'agamba nti omusajja simumanyi wadde n'okuba nga bufuuyira mu kitooke kya gonja simumanyi. Era bwe yayogera ebyo nkoko erina ekikola. Naye Bayibuli egamba nti yavaako wala. Ono nojjukira nti Peetero ne Yokaana baali wamu nnyo ne Yesu bw'ogeraganya n'abalala. Ndoza ne Yakobo goyinza okuteekako. Naye yatuuka ekiseera nga mugoberera naye nga amugoberera kuva wala. Manyi nga naffe bwe tufaanana. Yesu tumumanyi naye tugoberera tuva wala. Tugoberera naye nga tuva wala. Amawulire amalungi gokka Peetero g'alina naye genkuwa nti Katonda waffe atuzzaamu amaanyi. Mu sura 25 olina okutaano oba otunamba lwa 10 nga Yesu amaze post resurrection agamba Peetero okulundanga endiga ze. Era ku luno bw'aba amubuuza ebibuuzo oba ng'amwagala taddamu na makyati nga luli. Ekiraga mpuliriza newankubadde tugobere tuvaako wala wakyaliwo essuubi. Waliwo essuubi ntusobola okutereera. Peetero yamala n'atereera. Era bwe yatereera y'omu ku mubumbira n'ogw'okubuulira enjiri mu ndagaano empya eno. Katonda amaze okulaba nga tumwegaanye, nga tuseeseetuse, nga tukoze bye tukoze, era yalina amaanyi agasobola okututereeza. Era bwe weetegereza wano yagenda okujja eri Peetero nga Peetero alina mu byakuvuba. Bwetegereza ennyiriri ezo ng'alina mu byakuvuba, kakati n'amutegeeza nti mwafunyeyo kantu, bategeeza mutegeera erudda eri. Bayibuli eraga nga baagenda okugyayo ebyennyanja nga birimu na 15 nga naye akatimba tekayulise. Katonda kyebagamba nti mutege wali munaafuna era kyaba. Teri kigambo ekiva eri Katonda ekiri buli amaanyi. Oyo y'asobola okututereeza. Ampuliriza, njagala omutima gugume. Wetutegedde nga tuseeseetuse tuddemu amaanyi. Awo we tuseeseetuse tuddemu amaanyi. Tukomewo mu makubo mwe tugwanidde okubeera. Tukomewo eri ekigambo kya Katonda. Embeera nnyingi za njawulo. Buli kino mu kuffe ozifumiitiriza. Ebimu ku byo tubikola kati twabimanyira n'obimanyiira newankubadde tukimanyi nga si ze standards. Ekintu bw'okimanyiira kikendeera obuzito. Buli omu kuffe nga yeefumiitiriza. Ekituufu ndi tukoze bubi. Ekituufu we are underscore. Tetutuuse ku lupimo. Naye nga ku ntandikwa twalina amaanyi. Ku ntandikwa twalabika okutegeera. Twalabye okutegeera amaanyi ga Katonda kyonna ekinajja kijje naye nze ntegeddeko Yesu Kristo wange byonna byagamba nti byenja okukola. Naye bwe wayisa akabanga ebirayiro bye twakola ne tusigala nga tubigoberera naye nga tuvaako wala. Nga tuvaako wala. Oluusi ne tufuna emikwano egitagasa nga bali abaali ne Sawulo. Katonda asaana atuzzeemu amaanyi tufune emikwano nga Erisa bwe yalina. Era Katonda y'omu amawulire amalungi yakyatunoonya kubanga ne Peetero ye yamunoonya. Ffe abagoberera nga tuvaako wala njagala kuwa amawulire amalungi nti Mukama atunoonya. Mukama atunoonya. Tuwulire eddoboozi lye. Awo we tuseeseetuse tukomewo. Tutunuleeko ebyo ebitwawukanyiza naye. Tutwawukanyiza n'okwagala kwe. Njala, byanfuna, byakwambala, mikwano, mirimu. Buli kino omu ku ffe waalaba waaseeseetuse. Tukoole Katonda waffe atuzzeemu amaanyi. Manyi nga tajja kutulekerera. Twongere kwesiga ye yekka. Ebizibu nga bizze tuleme okubeera nga Sawulo. Okulowooza nti tuddukire walala. Katonda waffe eka y'ayinza. Gy'obodda. Wakati mu bizibu Mukama atuwa emikwano egigwanidde so si egitwongerayo. Saba ekisa kya Katonda kyongere okubeera wamu naawe. Kibeere wamu nange. Wabeerewo enkyukakyuka nga tweyongera okusembera Katonda waffe mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Oli mukulu era oyinza Katonda waffe. Omanyidde ddala buli kino omu ku ffe bw'aseeseetuse n'ava ku lupimo olukuweesa ekitiibwa.
tusaba otusonyiwe. Omanyire ddala Katonda waffe engeri gye twambagatana n'emikwano ekirala kye kituyamba mu kututwala mu maaso mu by'omwoyo, nawe tusaba otusonyiwe naye tusaba otufunire emituufu. Ng'osinziira mu ggulu okiraba Mukama tugugoberera naye nga tuvaako wala. Kyosooka twebaza ndi kuba tukyagoberera naye Mukama tusembeza okumpi naawe. Tweyambisa ekyogerako kya Peetero, yalabika nga yali apondoose, yalabika nga yali afootose, naye Katonda ffe gwe kennyini wamunoonya. Tusaba Mukama naffe totulekerera otunoonye. Peetero yazzeeyo n'omukuvuba gwe wamukomyawo, naffe tugenze mu bintu bingi ebyokwegomba kwaffe nga tumaze okukugyamu obwesige, naye tusaba Mukama otukomyewo, otutegeeze nate nti obwesige bwaffe busaana kubeera mu ggwe wekka. Mukama onyweze mu ffe amavivi agajugumira. Waliwo bannaffe bentegeddeko bwe tusabidde n'olunaku lwaleero nga Sitaani abeesibyeko, gwe Katonda akutula enjegere. Tetulina bwesige walala. Tukwebaza kuba bakyaliko omwoyo omutukuvu wakati mu bulumi n'okusoomoozebwa bakyalatula nga gwe mulokozi waabwe. Twegera Katonda ffe ow'essuubi erisukka entaana, abasigadde otunyweze, ffenna wamu otufuule b'amaanyi. Tuyise mu kiro n'emirembe ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Tegete sirina amaanyi wadde okubanga nnyinza okubaako ekirungi byenkola byonna biswaza erinnya lyo Yesu, nemenye onsasire. Yesu nzize gy'oli nga nemenye onsasire, onsonyiwe ebibi byange bingi nnyo. Sirina maanyi okwerongosa, naye Yesu musaayi gwo oyinza byonna. Yesu nzize gy'oli nga nemenye onsasire, onsonyiwe ebibi byange bingi nnyo. Sirina maanyi okwerongosa, naye Yesu musaayi gwo oyinza byonna. Kifaananyi kyendaga kikyamu mu maaso g'ogwe ondaba, erinnya lyo nga ndivuluze. Ebyekyama mu bantu gwe obimanyi, kunsinze nnyo Yesu, nemenye onsasire. Yesu nzize gy'oli nga nemenye onsasire, onsonyiwe ebibi byange bingi nnyo. Sirina maanyi okwerongosa, naye Yesu musaayi gwo oyinza byonna. Yesu nzize gy'oli nga nemenye onsasire, onsonyiwe ebibi byange bingi nnyo. Sirina maanyi okwerongosa, naye Yesu musaayi gwo oyinza byonna. Naye Yesu musaayi gwo oyinza byonna.
naye Yesu musayiko oyinza byonna